Oli ku program emboozi tebankadde katukenkuke ebyedda mu bye muyita ebikadde temumbuusabuusa n'ebika by'abaganda nsibuka mukyejjejja wange mugema kamubetumbi wakati we ndigenda mukonkona nzigulira tabola abantu bakika okuva ku Kabaka Kintu Mugema yalinga abakulu b'ekika abalala kinajjukirwa nti Kabaka Kintu bw'amala okujja n'awangula Bemba yasiima n'alonda musajja we gwe yali azze naye Bwoya okukulira ekika ky'enkima Bwoya omulimu guno yagukolera ddala okutuusa ku ccwa nnabakka okukuzaayo ko emabega katono nga Kintu ne ccwa nnabakka yabula bubuzi abaganda batandika okulinda Kabaka waabwe nga buteerere ate nga mu kaseera ako tewali wali olyo lulangira yenna ayinza okulya eŋŋoma kwe kusalawo beerondemu omu ku bo alamula Obuganda nga bwe banoonya oba okulinda Kabaka waabwe omutuufu jukira nti ccwa nnabakka yalina mutabani we Omulangira Kalemera eyali yasindikibwa e Bunyoro wabula n'aseererera mu kkubo ng'akomawo e Buganda Kalemera yali yazaala omwana muwanyana eyali n'abakyala wa Omukama Wunyi owa Bunyoro omwana ono ye Mulangira Kalema Abaganda bwe bakizuula nti Omulangira Kalema gyali e Bunyoro ne basanyuka nnyo era ne beerondamu omu ku bo agenda aleete Kalema adde mu kifo kya jjajjaawe ccwa nnabakka alamule Obuganda. Kitegerekeke nti Kalemera mu kugenda e Bunyoro yagenda ne Mulegeya eyali mutabani wa Mugema Bwoya wabula Mulegeya yali yasalawo asigale e Bunyoro alabirira Omulangira Kalema era yamukuza bulungi ng'omwana we ddala ne mu kaseera Mulegeya we yafiira yasikirwa mutabani we Katumba nga naye yayolesa omukwano mungi nnyo eri Kalema. N'olw'ensonga eyo Kalema bw'amala okuddizibwa e Buganda n'afuulibwa Kabaka yasiima n'alonda Katumba nga Mugema era n'ayogera ebigambo bino. Katumba mutwala nga muganda wange ddala newakubadde tetuli ba musaayi gumu twayonka kulimu inze mange saamumanya wabula nnyina ye yannyonsa nga gy'obeera yanzaala era ne kitaawe yanjola nga nninga mutabani we ddala wammammwe mulabe Katumba era angoberedde ankuume ne bwe nkomyewo e Buganda olwakino nsazeewo nze Kimera Kabaka wa Buganda nti tewali baalitta Katumba n'effumu oba abo bonna abali muva mu ntumbwe bonna abali nsikira balina okugoberera ekiragiro kino era bawanga Katumba n'abaana b'ekitiibwa nga nze kyemba wa kubanga Katumba mufudde kitaabwe bwatyo Kabaka Kimera n'akwata obukomo bwa zaabu n'abwambaza abaana ba Katumba kisambu ne mande ku maguru ng'akabonero akalaga ekitiibwa eri Mugema n'abaana be era okuva olwo abaana ba Katumba baafuuka ba kitiibwa nnyo mu Bwakabaka bwa Buganda n'okutuusa olwaleero era bayitibwa abaana ba Mugema okubasukkulumya ku baana b'abakulu b'ebika abalala Mugema yafuulibwa nnakazadde wa Buganda okuva ku Ssekabaka Kimera n'okutuusa olwaleero era n'aweebwa n'omulimu ogw'okuziikanga bakabaka okwo nno kwe kwava n'erinnya Katikkiro w'abafu
elya mpatikibwako okumanya mugema wa Enkizo nnyo mu Buganda. Y'omu ku bantu abatono nnyo mu Buganda abakkirizibwa okulamusa Kabaka nga bayimiridde era tagobwa ku bwa mugema. Dala Mboozi tebankadde. Unyumirwe bya fayo, ebya wano, nebya unaira, ebya Buganda neba Ssekabaka ababula, abakulembeza wa Uganda abasoka, bichi bibakola, abafe, wachi ba mamuru wako, katino, otuse, subscribinga, ku YouTube channel ya fe, tuwejuka nye, Mboozi tebankadde.